Mukulikeeyo, mukulikireeyo ddala mukuwummulamu. Mwebale kuba naffe, mwebale kwekumira ku Delta TV. Delta TV tukole, buli kyokola kola mu kiseera kyo. Delta TV tukole, sente tewunya mulimu, kola. Mbebaza abakozi, mwebale nnyo, mwebale ddala. Abaana baddayo enkya, batandika, abamu batandika dda, naye ekyofuna gwe omwana wawummula mulabe nga kizibu ekikomyewo. Bwe waba awummudde beera ng'otegeka ate binaamuzaayo ku ssomero. N'olwekyo tutandike tugenda ate wagundi mwami Sega waweerera mu 2 miliyoni naye ze mpampereramu. Tugende mu mitendera, abaana tebatusula ku bizibu, tetwewola kugwa ku nkonge lw'abaana, ate essomero emitendera gyegiri. Bane mbeebaza nti mwebalemu okubaamu omutima oguweerera, naye abaana tebakusula ku kizibu. Genda w'osobola, genda w'osobola okwogerera, genda w'olina obuwagizi bwo mu mbeerayo. Kulusega tukomyewo. Tukomyewo bakadde baffe nga tubategeeza nti tuli mu kigambo teeka kufa. N'olwekyo mu kufa mubaamu ebintu bingi, era bwe tutuuka mu kufa, mu kuziika, omuntu bw'aba omuko mu kika ekyo ayawulwa. Omuko. Kyova laba nti bw'oba ofiiriddwa mukyala we, omwami Serunkuuma, bayinza obateekawo leeta wabbali. Kyakulabya kusibe kiri, naye tebamuziika ku kijja kyammwe, kubanga kuliko bakadde be abazaala ggwe. Ate bwe kiba nga ekibanja kye kimu? Era lazima bamuteekako ebbali, awasukako. Nga kaakano bano balaba bako mu ludda luli. Baawukanye ku bano. Ku bali. N'olwekyo kyekubateekawa wano side eno. Si kubaboola. Bayinza kuba nga N'ekyo ekitiibwa kyabwe. Babakyala baabano, abasaapolo kaggwa, kati bo ne babateeka oludda luno. Yes, sebo. N'olwekyo be baabali. Twagala kubategeeza banyama ne bassebo, tuleme kujjawo ebintu bimu newankubadde nga tuba tufudde ne tuteemanya. Anakugamba nti ekyasooka kiba kyasooka. Naye akakooko we kasinga ekiteeko emyoyo, omukulu. Emyoyo tukkirize nti gyegiri. Omuntu Nagyo afa gimanya nti omwoyo guno ne gundi ono yali taata wa azaala ono, yazaala ono, yali mukamwana. Omwoyo. Omwoyo era gumudduka, newankubadde abamu bayinza okubaza nti wabirabirawa. Naye sayansi, wekiyiiya n'omanya wekirina okubeera. Sayansi abeerawo onanga nti "Ah, kubanga singa ne mu kkanisa tebasabira myoyo mibi." Eh? Naye newabeera bamukulu bakateyimbwa, era abantu bano bamusabira. Ah. Bwe tomusalira gwe ali ku nsi, leka yatutonda yatuteekako yamusalire esebo. So twagala kubategeeza banyama basebo nti tuli ku buwangwa n'ennono. Ah, bamulekwa tubabaddeko nnyo. Bamulekwa. Natuga nti bamulekwa mwesibe ekimyu. Kuba babanga abali mu kivu. Munywere. Ekyo ekimyu kyemwesiba nga mukadde wammwe nanyinimu oba taata yakafa, Kiba Naye ate kiki? bagenda basiba amafuvu oluvannyuma lw'okuziika. Nga kuwedde. Tebatayawula nti ekimyu kimyu. Kitegeeza bw'oziika oba nnyoko oba kitaawo, sulawokko, leka ga nti nze bizinesi taata mumaliriza nkoze eki. Olina by'osubwa eno mu buwangwa, ate biyinza okukuluŋŋamya mu mirimu gyo. Ah, ah, n'ekigambo kungubaga, simanyi lwaki abantu tebakungubaga. Wabaawo okunyolwa, ebyo ne Basudde yabiyimba. Okya bulungi nti walibaawo okola ki? Okunyolwa. Walibaawo okunyolwa newankubadde walibaawo N'okukungubaga. abadda nga bikiba, naye angulika walya. Okya bulungi? Wayinza okuba nga mpaawo alikola ki, aliddawo. Ssebo. Naye twagala okubategeeza nti nnyoko tagenda kuddawo. Atali taliiwo. Era agenda okuddawo Aba agenda mudire mu bigere bye. Agenda kuteeka, bagenda kumuteekako ekigambo ekigamba nti ono ye musika. Osikidde gundi. Oba kitegeeza kyeŋŋamba? So kakali kyenjagala okutegeeza bamuserunku nti abantu abamu maama we afudde, taata we afudde, weeyisiza otya mu kukungubaga okwo? Kikulu nnyo. N'abakungubazi, ffe tulowooza nti mu kufa bandibadde beeyisa batya mu biseera by'okuziika? Bangi bamala okuziika na ate nga okusulawo, tetwakyakola bintu byaffe ebyedda. Omuntu yafiirwanga musuzeewo, naye tumala okuziika ennaku y'amaanyi nnyo ono gy'aba asigazza. Jangu omubudeebude nga balirwana, musulewokko, naye temukyabikola. Neewuunya nnyo omulembe guno. Abantu abamu baagala okujja mu bannaabwe mu kufa kwa bannaabwe ne mu kukungubaga nga mwe baagala okwogerera. Oba bululu babunoonyezaawo. Ebyabaluma edda nedda olwo ebalangira. Mamuzelukuma tosobola kubafu gundi obadde otukola oti gundi nga ye bwojja nti bamuwadde makisi nti yasulayo ennyo. Gwe olina ekitabo lisiti yaabwe bakira bulungi gundi umaru gwe tokola bino biki biki oba kya bulungi lwaki ogenda obirangira banno n'olinda gamba wamwe nga alikola ki alisanga ku mwoyo nolwekyo baleme kugamba nga gundi atamidde nedda aba ategeera tulekeraawo lwaki abatalesi tagenze kuweggayaza najja emanyango nasule manyango banyabo ne bassebo mulekerenga awo okuddiranga ku bafu ba bannammwe okwogera n'okutetemula ebigambo ebitasaanidde n'okulangira kibi nnyo eyo si mpisa yaffe si bulombolombo bwaffe bali bali mu nnaku yaabwe jangu okungubage omalize ekibaleese munyumye bunyumya naye na bannammwe nze neewuunya oyo olumu namugamba omu yatuuka bw'abeera ewa banne n'agunywa n'alyoka alangira buli omu atuuka afiirwa nange kyenva mugamba kati gamba abo bonna abali bakole nga gwe bw'okola ewa banno yakola atya olwo yatulika kaaba ndeka embeera okitegera bulungi lwaki kyotoyagala wo ate okireetebwa banno bannaye omuntu waba afudde tweyisa embeera tube mu buwangwa bwaffe ate bali bannaffe abazze tuziikira ku balabe nti tulikyali ku buwangwa na nnono leme kweyisa ate ng'ekitasaanye kuba abadde anywa walagi ate oyiweyo walagi abadde anywa sigalayo oba njagala naye oyo giyiweyo bana ekibi nnyo bagamba taata manyi mpewo y'emagombe yamma omufuki olubugo abantu mwami Sserunkuma tebakyawa mabugo simanyi lwaki olina kyokimanyiiko waliwo amasaza tuli mu masaza tuli mu Kyaddondo naye bw'otuuka ebuddu bakyakikuumye ekitabo kibeera wali nti umalu omaze abafu bataano tosasula naye Bugerere nakiraba gyekiri n'olwekyo naffe amasaza amalala tukikoppe tubeere awo malala ge gatuyinze malala malala kubanga gweolinga agamba nti nze neesobola kiri si kyakwesobola nakugambye nti ku akawunti eno ekubako obukadde 100 tebagenda kubuggyako bagenda kusonda busonzi ssente ebuddu owenku n'azireeta ow'emmere n'agireeta nga nno amaze n'okugikwata bulungi nnyo agisibye buli kimu ne bakireeta kyobusobozi bwo butuyambagane kuba si kyomu leero nze enkya ggwe kubanga buli muntu nga bwe tugambye lino tteeka tukugamba twagala kujjukiza gwali eyo nti tteeka okufa naye ate era nkola yaffe okuziika bannaffe ng'ate era bwe twagamba emabegako awo ntuwe ekitiibwa kufa omubuulizi azze abuulira eno mugabula mmere eno nadde eno onayogera bino tusookeko ekimu ku kimu Mwami Sserunkuma tewalaba nsisi ensisi yagwa mu biseera bya 86 ne 87 ensisi n'egwa etya anti obuwangwa obuwanga obuwangwa obulaba obuwangwa bwabuna wano mu Buganda naddala Luweero Triangle emu muli mpigi ekiringa ente awo n'ensimbi ebiki naye abantu ekiseera era okulaba nga tuyinza obuwangwa obuwanga obuwanga akawanga bawule akawanga n'obuwangwa kakati abantu baatuka ekiseera okuziika ebisigala amagumba gano ne bagaziika nga si malungi kubeera kuki kungulu kitegeeza nti mpisa yaffe okuziika bannaffe naye nga tubaziika mu miki mu bugundi mu bulambulukufu mu mirembe mu bukakkamu naye abantu nolaba nga bali mu kuziika seminti bebamansa seminti bebakuba enduulu bebakola bino ono akyasaba mututte wazze kuziika ekiseera wakiwaddeyo si mpisa yaffe ne kino omukulu Ssegawa Paulo omuzigo wa Mugema oba ozze kuziika ekiseera kiweeyo nti olunaku nkoze eki siga nze ŋŋenze omubuulizi abuulidde mpola faaza akoze mpola oba omubuuli ogundi ani abaswahaba nti aa asomye mpola omuwalimu aa ekiseera wakiwaddeyo gwoba okwoye tambula leka ate kusitulawo oli kumutwala nga si sigwa okulembedde ekyo ate sigwa omutesitesi nanye atali nanyini mufu yagamba nti baludde okiraba naye gwe bw'olibeera ggwe so ekyo kijja bituukako mpola mu nteekateeka y'okuziika ne nga tuli Ku mbeera y'okuziika, Y'obuwangwa n'ennono. Buwangwa n'ennono nnyinimu. Mu kufa. Ssebo. Tugambye bamulekwa bamaliriza besibye ekimyu. Ekimyu. Besiba ne bakola ki? Ne banywera. Ne banywera. Mukamwana wandyeyisizza otya? Gomesi kade. Oba kya bulungi? N'ogyesiba. Naye bagenda ne babeera, taata azaala mu kimwa balo yafudde, embeera gy'oyambaddemu, gwe ate gw'oyagala okuyingira ne mu ddiiro. Ate kati ennaku zino mubatereka mu bifo eby'enjawulo nti mwetereeze mukole ki? Okitegeera? Omukungubaga kwammwe mukungubagireyo ate mu bifo ebirala. N'olwekyo bannaye tuleete n'abantu baffe. Omuntu ku kyalo ajja kulekera omuntu nti nanti abo bati bwe beeyisa. Tebatufaako, beeyisa bati maama kati bali mu masaaluuni. Ebintu ebyo So, tubijjewo. Njagala okusaba mikwano gyaffe okulaba abantu baffe bane tweyise bulungi. Naddala ku kyalo oba osenze ng'oli mupya ku kyalo, gezaako nnyo okulaba nga weeyisa bulungi. Mukamwana gezaako okukola mu kufa ne bala ategeere nti butuufu okoze nnyo. Mu kwetaaga Naye ate mu kiki? kusomba obuugi buno ng'oyita mu bataata ba abalala. Tobamanyi. Tobamanyi Bakuŋŋaanye. kika. Fumba. Beera eri. Abagabuzi bajje, Ojjule biyidde. abawaka. Ssebo. Naye ogenda olaba mukamwana nga ye yeetawula. Yagaba obutebe. Yee! Yalimu okubega emmere. Ng'afuuse Nedda. olugave, bannalweyiso baaki? Be baba olugave. So n'olwekyo tugamba nti mukwano gwaffe ali awo weeyise bulungi, tujja genda nga tubateekako mpola. Kuba twogera obuwangwa, twogera empisa, twogera obulombolombo. N'ennono. N'ennono byonna tubiteekamu. Kati ennono, obulombolombo bwaffe, gwe omwana ow'obuwala nga wafumbirwa eno. Naawe omwana ow'obulenzi Nga wafumbirwa nga wawasa. eri. Eri. Oyo ate otandika okwasa enku. Leka genda ate otandike n'okutandika okulingiza taata bamuzinze batya. Beera wabbali. Bakuteekedde Bakusemu teekedde awo. ekitiibwa. Era ffe we twakulira ebiseera byaffe ebisinga obungi, ng'omwana ow'obulenzi gye wawasanga, wabeeranga busukka kkubo. Totuuka eno. Aa, totuuka ku kibanja olw'ensonga. Nsonga ki? Nti omugenzi jjukira nti tavuunikiddwa. Okiraba? Aba ateekeddwa mu ddiiro naye ng'atunudde mu kasolya. Kwe bayita okugamba nti ali bugazi. Oba kyaba bamugolodde. Ssebo. Eyo empisa yaffe. Kakati bwe lw'oyingira bw'otunulaba omuntu omufu, era Omuganda yenna akuba bifaananyi. Bw'abwoza, bw'abuza. N'akizza mu bulamu bw'obadde. Oli ku Delta TV tukole. Pulogulaamu Manya Obuwangwa Bwo. Ebeerawo lwa Sande essaawa nnya ez'ekiro ng'amawulire gaffe amasukulumu gaakaggwa. Gwali eyo ng'obuwangwa tobugenderera, bufeeko. Gumiza, natandikira mu maka go. Mu maka go abaana balage enneeyisa. Si mugenyi kujja ate n'obuuza. Mumubuuze ku mugenyi. Luli wali olinda ki okubatendeka? So twagala kwebaza Mwami Sserunkuuma. Njagala nnyo okwebaza Delta TV. Waliwo omukyala gwe nsanze nga weebulamu. N'agamba Delta TV naye tutumirako bamu. Banyina kasa tugamba nti buli mulabi wa Delta TV tumutumidde. Abo Naawe kati tukutumidde. agiraba tukutumidde. Isma Gayaza, naye mugambe nti tumutumidde. Abatuuze b'Ennakwero njagala nnyo okubaagala. Ate era mbasiima nnyo, munfudde kimuli. Naye mbaagadde nnyo nnyo nnyo, naye tukuume obuwangwa n'ennono. n'ennono zaffe. Twagale ate tweyagalize ne bannaffe nga bwe weeyagaliza ne munnyo mwagalize. Yes. Ensi etambule. Kubanga buli muntu yandyagadde okuyita mu nsi muno ng'ali bulungi. Teri ayagala kuyita mu nsi muno ng'akaaba, newankubadde nga tugiyingira tukaaba. Ssebo. Oba kya bulungi? Ssebo. Naye tetwandyagadde, naye lubeerera abannaffe abalala kabatukaabireko nga tugivaamu. Naye nga Si gwe okaaba. gwe oli wali osirise. Anti akaaba yoyo gwe bakuba emiggo ng'afa. Wowe, wowe nnyabo nfa, munzita. Oyabbye. Oyo Kondo. agiyingira akaaba, agifuluma akaaba. Omulabi wa Delta TV akyayagala okumanya obuwangwa wano mu nnyinimu. Nnyinimu ebimukwatako bikyali bingi. Tukyabireeta. Kubanga tulina enziraga, tulina enzinga. Tugenda genda nga tugenda tubimaliriza. Mpola, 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 mpola. Okuziraga. Okuziraga. Twabagamba nti omuzzukulu teyaliziraza ate. Kubanga ate naye alina oluwalo lwe. N'olwekyo. N'olwekyo, nammwe. Abaana. Mwandibadde nga mukola ki? Mwandibadde nga mmwe muziraga. Abaana. Abaana, naddala bamulekwa. Oba oli awo ne nnamwandu, oba baw'omugenzi. Ate baganda be. Baganda be oluusi bayinza okukikola kubanga abamu ayinza okuba nga yabasikira. Oba kya bulungi? Tekigaana. Naye nga oba omusika oba kitaawe wa mwana, waliwo bekigamba nti kikkakatako. Oba kya bulungi. Kati ekikkakatako waliwo ebyo aguga ti mulekwa mwami Serunkuma wa ddembe okugenda n'aziraga, naye tekimukwatako. Naye mulekwa kimukakatako. Kuba oli kitaawo, taatawo. Era oli maama wo. Taata bw'abanga yafudde, bamulekwa kyandibadde kyabuvunaanyizibwa nga bamutadde. Omanyi, okimanyi bulungi nti omwananyinimu tazingirwa mu nju, era bwe baba bazinga ateekwa kubeera wa? Wabweru. Wawe wenyini okumpi n'ogwoto, mu mulyango gwenyini nga batebegaje mu luggya wakati we bamuzingira. Oba bulungi. Kiki ekyaleese ekyo? Anti kwe kulaga nti nannyinimu lwafulumye, olwafulumye, kubanga n'omusika bamuterako mu mulyango, ye nannyini wano wonna. Era edda baaziikanga na mu luggya, kikyakifuula ekijja. Era nkube ekyo kyakifuula ekijja. Baziikanga mu luggya, kati kifudde kijja. Abantu abasinga baziikanga muki, kubanga batyanga nnyo n'abafu. Era kyekyaviirwako Abaganda okuyeeya, abange katwabye olumbe okulaga akabonero nti olumbe luvuddewo, abalala baka bayingira eki? Ennyumba. Ate abaana nga badde bannyammwe babaziise ebukojja, mugende mulambule obukojja. Bangi babaziika ate ewaba kitammwe eno, nga kitaawo yasalawo nti maama mumuziika eno, ate obukojja mubusuulirira. Mubeere nga mulambula ku bukojja, wadde maama tebamuziika eyo, naye mulambule eyo. Buli bukojja bwo tebusaanawo. Ebukojja teva mbwa. Maama, taata, maama, kojja, bavayo abantu abo, maama naki. Nakojja, ate nekojja kiba maama. Ege makulu agalimu, kubanga bonna baba maama. Gwe omulabi wa Delta TV, tukole tukwebaza nti webale kugenderera buwangwa nano gwakyabugenderera. Ab'e Butambala eyo tubatumidde, ndaza abazadde ekabubbwa eyo, waliwo omukulu w'ekabubbwa oyo wegayazaawo, naye alaba nnyo Delta TV. Twagala mwebaza ne muganda wange Kamya, njagala mwebaza ku Makaayi, andabira abantu b'Ekyengera bonna bonna, abagame Mugongo, mu Kimese, mu Bataka, Enabbingo. Mukulu Segapo, wekawomeseza amazzi, ate oluusi wekaatikira. Njagala mulabi wa Delta TV, mu kaseera ke tulimu, pulogulaamu eno ekyali mpanvu nnyo, tujja kutambuza okufa kyeki, tukulage buli kimu, naye abantu bano baagala obatakakase nti okyali nabo obudde bwonna. Mu kaseera ke tulina kano, basiibule. Bajjabo ne bassebo, newankubadde tubeera mu mbeera eno, naye nsaba nannyini ggulu n'ensi agira mpangaaza. Wadde tubadde mu mbeera eno gye mulabye, naye tumanyi nti ffenna gye tulaga tulina okugikolerera. Naye njagala kwebaza bonna abalabi ba Delta TV. Kaneebaze Umaru. Umaru nno yafunayo baby, ha, nze Mukama Katonda atusaasire, naye ekisiibo akimaleko bulungi, ate atuyite ku Idi. Omanyi muzibu. Akimu, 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 tonampita. Brown. Alina okunsiibulula, naye namugamba nti onsiibululako ddi? Lazima olunaku olumu naye yeeremye. Oba gwe gwe waali badde. Ate njagala mukama wange Abbe Mukiibi, ate oyo mutabani waffe ab'enkima, naye njagala nnyo naye kumwebaza okusiiba, ate n'ekisiibo mwagaza ekisiibo ekirungi. Naye katusuubire nti ne ku Idi anaatukoowoola naga nti abange mujje. Bonna aba Delta TV bakozi bannaffe. Omukulu Gastalule. Oyo twagala nnyo okumwebaza kyansusso nnyo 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 nnyini ddala. Tusiima nnyo ne sekusiima yenna. Era nga Delta TV tubagamba, Delta TV mwenna abali bagamba nti Delta TV tukole esiŋŋaanibwa ku Muganzi Lwazza. Muganzi Lwazza omusango omukyayi wakya kyankya bwe kiggwayo. Bane tubeebaza nti mwebale kuleeta Delta TV. Tubeebaza Kakumba Lawrence, mutabani wange, webale kuleeta Delta TV, muzzukulu wa Mutasingwa oyeddira embwa. Mbeebaza omuganda Kakonge Kasanga T, webale nnyo kulaba Delta TV. Senkindu Deogratias, webale nnyo. Waliwo Suuli abeera Namuŋoona, nakati kwali ansindikidde message, webale nnyo. Muganda wange Muwonge, weebale nnyo okulaba Delta TV ng'osula Kitebi Nyanama, ebyo byonna byalo byo. Tukwebaza nti weebale nnyo, weebale ddala. Mwenna abadde mu mikolo egy'enjawulo olwaleero, tubeebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubeebaza buli alina kyakola, tuteekamu ssente n'osasula amasannyalaze n'osasula TV yo, tubeebaza nti mwebale nnyo. Neebaza abadde mabega wa kamera, muddamu mukulu Umaru, webale nnyo. Ow'obutiko, omuzukulu wa Gunju, webale nnyo, webale ddala. Ebukalango wano tusiimira ddala byokola. Kimu tuddamu John ali mu studio mu control room. Tukwebaza nti webale nnyo ate emirimu gyokola mukulu Kiini Saava, mwebale nnyo, mwebale ddala byonna bye mukola. Twebaza abalabe Delta TV, ntumira bonna abatunda emipiira kuba nsangibwa Makaayi KL Tires, ndi mwogezi wa ku mikolo, jangu tulabe ensonga zo. Tukwebaza, webale nnyo, webale ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale.